Yo, nzeba mpita Chris Jones owakasa azino woru asa musajja ayita nebye bulirwa mukaga esawa 10 n'ekitu okutukeda saa 10 ne mutubera no mbima sembe mu program anya singa toba kubukede TV anya singa no mbima sembe program egena betandika nakuletede chi nakuletede omubanda wakabaka yali daka chi nawo kamanyi sagala nchidemu bachidigane nega chobo manya tobade ku office ye wano nyiwe tuli wali office za MP wewa wecha dondo ngenda kula gabobi we nyono abantu bana abamuwada kaluba mugera ko bichi byono bene biliyo mu bichi ayisa atagenda yebaza abantu agenda abeyanza baba muwada kalu program ketandiko mbima sembe Bobby Wine cha dondo tovao Alokera TV awo tuli mukulaba Bobby Wine ali mukweyanza abantu tuli mukutambulanga Bobby Wine yeyanza abantu No, nze kasibante kasibante wa walonzi ngabo munze jita mwana ono wetuka wo namugandi ono mama namugamba nange sironda nenge nakulonda yakade kuva kusawe mu nga yatuseyo nalono musaji ono yabagambe bwati Naye lwaki nzize wano kuba wano byebimu ku bifo bye nasooka okutuukiramu nga sina abaana kwesimbawo nga mplaninga plani kwesimbawo najja n'emikwano gyange babuloka ne bandetaano nendaba bamuzeyi saazi n'abalala bonna babuloka ne bampa obuwagizi bwabwe mpulidde nga kiba kikulu okusookera ddala wano okoma ombe baze olobo wagizo obo nobo yesu kwa wanta demu so muzikirize njagala genda keyo wansi gayaza nekabubu ne miruke miralanso olobe baza na ye omukisa gwata andikira wano era nange nze mbebaze olobo wagizo bonabona twachikoze kubanga techibanga otu wa wangu de buli polling station iyo na Mwebale nyoba nange, ebisigadde tunabyogera nga tumaze okulayira kati nange omutima tegunantirira bulungi sikiriza nti nafuse honorable. Ufe tuli basajja ba Bobby. Era tuwagira Bobby. Nango moyo gunchamukiride mundeke nange nsoke nyumirwemu ng'omuntu wa bulijjo ng'omutuuze wa Kyaddondo. Naye mwebalire nnyo mwebalire ddala mukama abadizeewo. Oli otya? Ndi bulungi. Gwani? Nze Kabaka Jowado. Kabaka Jowado erinnya lye tuufu. Eryo linkola sente. Bobby Wine wamulonze gwe. Bobby Wine namuwadde kya kabi nnyo. Kabonero kya Bobby Wine. Sawa. Mu luzungu yeki? Okiroko oba time. Yonna. Nozolaba embeera mwana. Embeera yeki? Embeera kyekyo abavubuka tugisobola. Bange sawe yo okuloko kati watuse nononya okuloko nojitikinga yeah okiloko wanonyesa kuko watuse kaguni nononyani okiloko nenda ba Bobby Wine nenda baone okiloko oba awa oba okiloko yonna byebi sawa bajita awa awa yenze na watuse kapapulako nononya okuloko weli okiloko nononya awa awa okuloko awa okuloko ebera c c w w k k
One. Yes, bearing. Yeah. Hey. Kati. Muko nigo ne muyai. Chogamba kuba kati naba mwana chichi. Oli wakabi. Ndi wakabi era unga bwondaba. Na ye Bobby yansinga ko nze Bobby wabera mbera wansi. Kubanga mwana aline bitabo bye ata alumirirwa fa abavubuka. Abavubuka bato. Yeah. Mu abana bato. Yeah. Oli mu myaka emeka 15. Sebo stonzala wa mwana. Waita wodao. Nina 25. 25. Kati nga ku mwavubuka obadde weta gokola banga Bobby Wine aina cha kungage. Che cha musindisiza mu parliament. Ekyamusindisiza mu parliament. Oba parliament kali kanchogere bulungi parliament. Omusajja oyo alabye nga embeera gye tulimu ffe abavubuka eya wansi. Ng'emunyigiriza nnyo ate naye embeera eyo agibaddemu ng'alaba muntu wa wansi anyigirizibwa nnyo. Ate ne kino kanchogere. Zine enkukunye eziri waggulu ezeeyita ezaakabye ezo ze bajjeeyo ezo zigenda kufa. Kubanga Bobby Wine yazze ate nga 210 abiri mugumu twagala tumuwanike kino kyali omuzeyo kikyali siku muzayo twagala tukulembere nga president kirowozo kyo kye kirowozo ona alikadewa ona alika akoye alina kubeera eri mu biteba abazukulu bamukolera abakadde mwenna abampuliriza mwina kubeera eri wakawa mwenga fetu bakolera okitegeera Oba gobye gwani aba goba amanya eki amanya nze kabaka Jowado nagambe nze Jowado ngo byabakadde kigambe nga bakira abaweza batu Jowado ngo byabakadde abakadde muina kubeera eringa tubakolerera so simwe kubeera ku ntebe abavubuka kasoko bawoninge gwensanga ko ku ntebe gwensanga ko ku ntebe agena konyumiza anti kabaka Jowado kyeki gwe muzimu ogulumbye mu Uganda Oli muzimu nze ndi muzimu abagira TV ono muzimu muzimu gwa Yesu gwani ndi muzimu gwa Yesu gwa Yesu Yesu mutegera bulungi Yesu mutegera mwana era Yesu otero mulaba alabako Yesu simulabanga ko naye Yesu gwemanyi Arabika mwana wa Katonda na isimulabanga kona izino filimu za abazungu zetu limba okitegeera filimu za abazungu era ngama nti Yesu ekifaananyi kye kino awomba sikuwagira soko woninga abazungu mayi buli kimunja kalo woninge woninga abazungu bya Yesu namu abazungu mwe bye mutufera ferambu Yesu yoyo Yesu tabanga ko yoyo kamera za mwe tezali wako kwa mulembe okitegeera kati ngenda chikwani enti Bambi ta jaja skyne musai gwa firebase gena maso kati chikuba bwenti ulira abachadondo enaku zino bali na esanyu bachikubye wanagaya za tuko sawa eri ematuga bako sawa nze jaja skalancho tuwemu yo tabakadde bambalo obugoyo obubanyumira ne basibana kumvira ezibanyumira tabachatya gwani gwani sagara byo munjana byo mukubanga choba manyo mubanda muyimbi njakara byo mwaka menze rakamapse yey gwani Ya amanya gange mtibwa ko silaki omuyimbi avayo ero wakabigo mugendo uliriza Uganda yona tandikirawo Tabakadde bambalo obugoyo obubanyumira ne basibana kumvira ezibanyumira tabachatya biduduma abanyumisa raga guno musono kwa lero gwa back siraga tuyiza kaimba ka Bobby Wine twakana kuya kaimba ka Bobby Wine kaiye wanu sawe ya Tiyo mubando wakabako wakabi yeye sawa ingire parliament. Sagala mugambe nti si yasinga. Mchimanye nti kabaka yasinga. Hey, Gwani. Bamu isa zizo signal. Hey. Ya tuli nawe wano. Hey, tuli. Na jori. No. Bichabi kubye. Mwana sina binkuba nze mbera steady ever. Okitegeera nenja kubira mbanda kayimba kanga kakabye okitegeera. Kagamba not only the Bunsen banners are found in the laboratory. But also the AP collectors are there. Everything is there. You don't know, sir. Banange umubanda ya zeruno. Umubanda ya zeruno. Tuchikube. Westi wa masembe. Nkweba zokuluwa wikango tuseko mchadondo isti. Era ono wali gayaza. Na ye Bobby Wine tuamuwa daka lulu. Era tumuweleza mu parliamenti. Banga tuwalonze ombaka gendo teteza. Nega tiko Bobby Wine. Nze John Senfuka nga ndi wano mugayaza era twawadde Bobby Wine akalulu nga tumanyi nti ye mukise
agenda kuwa ino omuntu wa wansi. Ngoroza bichibi agenda bakulia mpari ya menti. Bichibi ya bagambi. Ngwa mubaka, aina tute seza. Eda agenda kutesa bia na jeno wansi mufe. Bia agenda kuweleza mpari ya menti. Bichibi ya gala tese. Inze, njagala tuteseze kungudo, agenda tukwe, kungudo, atukwelele kumaluwa lido, atukwele kubiobulamu, atukwele kubintuwe bila. Mbade muta ina muno mchadondo. Muchadono tuine bintu bingi nengo muntu wa wansi abadde akyali mabega era nensonga eyo twade bomwani chagulanyi atutese ku bintu ebyo ebinyigirizo muntu wa wansi soko muimbere kwa kayimba keka kamuko kakuka koma ah tukasika kulalira na yetu adda na birimba kayimba koka kayimba koka Bobby oli mazima wamvu wamoli mazima wamvu abakuwala mpaba kuleke wamoli mazima wamvu kutwala maso chadondo Bobby Wine chakutwala maso sikadwenda kwa mlango